boys. Jibali kwenyeo. Jibali, dalakazi nalungo kasembeza nyona awe. Jagala ense kuulie bulungi. Nampulie bulungi, bampulie bulungi. Bane mwebali kutulaba, ndi wano, kubasa mwichitibu, wano kubebazo, kubanti mutulaba. Eranga ndi wano, no mkulu ono, wano kubukede TV. Na kede dankola nyo. Chivula sina bisela binyigira msajia. Saga la chinzijia kumula mwani, nokola, nino kulabidida bantu, nino kuyamba bantu, nokola biyona. Nsaba katonda nyongero bugabirizi, kubate saga la kwe wana, nti nyamba bantu, lukubanze nsingo, kubanti nina. Na ya thinke chimpesa katondo mkisa kuba, omutima gugaba. Omwami ono kuvira dala mu 1998, kubango mwana gona soko kuzala, banku ataba kwa was raped. Kakati yansanga n'omwana sibana balibe yabalimbye ntibana bakukwatirawa. I was raped nganzize ko mu Uganda kuba nabiranga mu America nezija mu Uganda mu 1993 ngandabika bulungi nyo ate ku myaka ejo ngandabika bulungi nyo nyo kakati omusajja ono yali mufumbo atenga wachitibwa musajja wa manyi mugagga yaliko RDC yaliko CA yaliko member parliament kati era ali bweru wagwanga tayanjogereza twagenange uwo kwa okufuna simu ngabawagize bango kuva mu America bankubira amasimu ebiseera ebyo 1993 nga tewali simu za mungalo zineza cell phone over smartphone. Kakati mkugenda nga yukufune namba ya Western Union na gena no mwala mkwano kwa ngenga pamuita Barbara. Kakati simu ngeri mchisengi bude bwari wachilo sawa nganya na tumbula muziki na ngeza kugena ne Barbara naga just come and answer the phone. Kakati mkugala uluji, that's what happened. Na yesa mchawa era saa mwagala ku ate musajja mufumbo wampeta na abana basinga mutabani wangu mkulu abalongo kubadda obukulu so tetuwa langana tetuli muntalo talina mugwanga simuliza tampuliza era talimpuliza kubanga musajja mufumbo wampeta atenzi saa mufumbo chitibwa omwana ne muzala abasabo mu America bali bampadde abortion clinic namba nga nkabye nyo kuzula anti ndirubuto ne ye nasala obutajjamu mwana wange era mwami katongole yansanga naye mu America abalokole beyisa bulala mu kifo ekyokunsalira omusango bambudabuda ne mukama nanyongera mafuta okuba nti nyamba abawala besanga mu mbeera eyo nakiri kye nali okuvanga ndi muto nekyongera okugenda maaso nga ba Joyce Meyer era bangi basumuludde olw'okuliro obujulizi bwange nti nasigala nsobola kimekinga ate nga nayitira mu kintu ekyandingobeseza ne mbulokole kubanga obulokole bwedda bwali restricting obwensi tebukkirizibwa saayenda yankwata bukwasi. Kati mwami katongole ono mwami katongole nansanga nga Isaiah wa myaka ngena ena mu America yenyini nanjogereza era mukunjogereza yenyini nasalawo okumpasa abe waffe baagala nfumbire omuzungu nenze omuzungu teyandibadde mubi era si mubi naye nali njagala muntu amanyi Katonda. Mwami Katongole yajjanga andaga nti muweereza wa Katonda ng'aviiridde Tanzania ate gye nazuula oluvannyuma ti naye yali awasizaayo ekitampisa bulungi y'ensonga lwaki mwalaba embaga bbiri juzi eyange neye Tanzania era omukyalo oyo sirimuwala na simwinaako buzibu nasooka ggwe yasooka oli kati olw'okuba nti amawanga ag'enjawulo holy matrimony amateeka gaawukana kati na kizanya bwatyo marriage certificate za Afrika Bulaya tebaziwa kitiibwa so awe yayitira nga eri obeeranga ali single ensonga lwaki nakino kyagambe kya divorce ate nga nakyo si kituufu alimba kubanga ate bwe divorce omuntu ate lwaki yasigala najja ne tubeeranga ffenna mu Uganda mu nyumba emu gy'agamba nti bamusibiranga ebweru nyumba ki gye balinga bamusibira ebweru ng'alimba samusibirako bweru teri musirikale yamusonga mu mundu ekyo tekikkirizibwa mateeka kubanga ye ng'omwami abeera bosi wa maka ndi mukazi mu Afirika atakkiriza mu kufuga musajja tosobola kufuga musajja n'obeera n'emirembe awaka so yali bosi awaka wadde teyanyambako kuzimba nyumba ne bwe yasala waakomewe Bulaaya e Uganda ng'atidde mbwe najja Uganda n'abaana ye yatya kuba twayite naterera naye olw'okuba ndi mukazi mugumunzi ekiriza Katonda ndiko feva nasobola okuzimba ennyumba mu bbanga tuno natusanga nga tujingidde ne tukola pati teri yamusibira bweru saamugamba nga kontadde essaawa emu kitundu ez'oluggulo nga bw'alimba abantu era teyasulako mu motoka kubanga ne baneba batuliraanye omu ku baneba nze namuzimbira nze namusigamu poloti mwali yandibadde nga alaba ennyumba emmotoka esula ku geeti ekiro nga tumusibidde ebweru ekyalimba. Anti pasta bagamba nti abakyala abalinamu kasente kano temanyi nnyo kwata basajja bano mubafuga bubi. Nedda ndowooza sometime your confidence can be mistaken for arrogancy. That is the right way to put it. Omuntu asobola okumistakinga nayita your confidence arrogancy. By nature I'm a very confident woman nti bwe nsalawo okukola ekintu embeera ne bwekaluba ndemerako kuba nina mukiri nti nina okukkiriza mu Yesu Kristo mu Katonda nti byonna bisoboka ne Katonda. I think confidence yange abantu oluusi tebantegera naye ng'ate siri mukazi wa malala era saagala malala ndi mwangu nnyo okufukamira ndi mwangu nnyo okwetonda omuntu ne bwanyiiza ddakiika ttaano oba kkumi mba mbivuddeko nsonyi wa mangu kubanga nasoma forgiveness gye nasomera obyobuweereza wadde soma nyo mu Uganda ate sina budde bwakunyiiga
kuzibya budde ne Bible yetugamba nti njuba tegwanga ku busungu bwamwe. So ekyo kugamba nti mfugo musajja tekisoboka sikikiririza na amaka agafugibwa omukazi tegaba amusanyu. Nze nayagala abere bosi naye nga bosi bera bosi nga nawe ogulayo ku myera gya matoke ne tulia. Nga kyakola ulayo ku myera gya 12 mu kavera ka black kali olete tuiweke binyebwe eminwe tuyeche emisana ne munene nawe obojja buzima suti na matayi ate tunalia matayi munange. Abana balina okulya basobola okulanga bakuwa ekitiibwa. COVID embera ya COVID yali emukubye nga kasene taina. COVID yali tanajja biseera ebyo. Abaana mu America baagambye nga gyendi gyembadde sinaweza na wiki mu Uganda. Abaana baagambye omulongo omuwala ne Isaiah nti mami dwolireka daddy no divorce nga daddy we shall drink wine and celebrate. Ne mbagamba muli baana balokolete mwina kunywa mwenge. Lwaki ekyo bakyogera? Kubanga balaba bwembonyebonye ne kitaabwe ne ngoma olw'okubeera public figure. Nga sagala kuswaza kanisa nenga ntudde kumagwa mukama yebalo lwa makeup kubanga nebo ba wakabye ekiro makeup akole byamagera nemo obutakanya buno mwali mwabufuna ddi aludde nga musajja wa malalo inakubera muguminkiriza nnyo ero mugole musabira ingireko mu kisibe ekyenja olonga tebe nakuba birayiro kubanga teri musajja atalimba nga akwana kati truth amazima gajira walinge mbage wedde ya era ya manyino rumu ya gamba ngolusi ngobanyizemu na gamba yebwa malala ateguya mwa malala ateguya taga ya dala counseling abasumba batusinga ko obukulu abatusoka munjiri bamusumba Robert Kanja abandi bade batuwanga counseling abatyo kubala baba musumba Alex Mitala atyo kubala ba muzee Joseph Serwada Mundeba musumba Simeon Kaiwa tata wa Femoyo baba musumba John Bunjo abo bonati okubala banga bomugamba counseling ayebu zabuza nenga ate ayina baalimbe bali abanyumirwe ngambo okumpa irize bitali iyo sina malala nenga bomugamba tugendeke wa muzee Robert Kanja ayogereko naffe nga yebu zabuza olayanga mano okungamba nga ngezaako mtu ala mundeba naga muzee Serwada tata nachi agenda kungamba kyesimanyi byona yabimanyi kakizibu kya malala ne insecurity. Pastor Manjiro labika bulungi abantu banji bavudde batandise okwepikira abane pikira abafuna abakazi abana abazalira ategwe miaka 5 mugumu ndoza Dr. Sali asobola okunkuba empiso naye bana milioni 28 nezo nzisobola nandi sinafuna muntu ate ndi muzibu nnyo okumatiza nsagala mulala wagulira saati so basale pressa oyagala janga yimiri oba wakufuna muntu oyagala jenga yimiri datia unta wanya oligwe nabera naye kakati ate labo obojja nkujukiza anta mayumba gonage nina galimanyaga abana tajja kubba bintu byo tajja kusumbwa abana bange mbakoleredde naye tomanya myaka ngebiri okuva kati naye bangamba basajja banyankole bategeevu n'abakiga n'abanyolo n'abasoga abo balina emirimu mu paalamenti abaganda si babi naye ndi pasta nina okwegendeza saagala kumala googera naye nga bakuba application mususe esimu yange mugenda gimalako data airtime wa Uganda wakugula buguzi munaana ogw'ekirongezaako ko bakamukuba waliwe yakubye simu my name is Hassan you can't sleep ani akugamba you can't sleep sleep where you want leave me alone. Kasengo bado wakufuna musajja bado wetaga musajja nga wachikula chi njagala omuntu nga mukulu naye atabakadde nyo babera boring njagala agenda ko mu gym tugenda mu gym yero achombuze bya basajja kati ndi pastor yagala kumala bantu mu chachi yange nga baloza ndi mukuwenja basajja kanawe kanisa za kwegendereze naku zina abantu banyiga bangu bako uko muntu mukulu ali machua naye atabenkaga bayagwa kumpagala oyabera myaka nga 3 anao asatu atabera muto nnyo nasaje barwa okulebiro ngatenga nzindi watano plus no yabera muto nnyo barwa okulebirozo mwami katongolo laba nsinga ko obukulu antawanyiza bwatu naye ato wana basale pressa siri ready kicho zako mu mbere eno echa sikiriza kugamba okufumbira musajja nsinga ko obukulu gutoya techijja ndaba techijja anti ogambye oyagala muntu agenda ko mu gimu aine mbavu ekitegeza wetaga myaka 3-5 ana mweta nyabulungi taina biviri mu nkwawa alabika bulungi ayambala bulungi aina muscles agenda mu gimu alabika bulungi koganga nebo mu tambula imbanto olire emirembo kitegera ya yogera luzungu sirwa mu kyalo kugamba bwe bacho kubanga zenjogera lu America ne wajanga simu lokole atanga inabyo aine lokole sija kusobola era waliwe yakubye simu nga simu Hassan oyo ate mulala Hassan bambi bivire ko ddala bakazi aba ejiyo gye bali olikana katomvaako omulalo baya badde yaani baya ddeye senkubuge ne mugaa senkubuge tekijja kusoboka oli mulokole oza tebabala ka senkubuge Carlos oza tebabala ka senteko okubala ka sente nsa jaba bakubira masimu siru nze musiru kakati era bwe tugenda au tunganda badine zisinga nze nsasula
nchano nya katonda katonda mpadde obugumu by the way nchembera je ni mwatu ndi mugumu kuba nkola nnyo kasamfuna time ne neba ko bulunyi nenzuka kisamu endogwe kiro nensaba nentekateke bintu byange bilinokola mwatu I'm not worried I'm surprised I'm doing well ate chacha afe tuli mukusaba na kusiba ate nina abantu bensumba bategevu nte bali mukunsalira musango kubanga nibyo mwana Isaiah babitegedde ku Sunday naye ate mwatu basigadde bawagizi ababoda abakoze party ne munona ku airport ne mukole ekivuru bana isisobola kubera bila ndoza ne soda nabawadde mutono mubasa aba moto keza akoze convoy 4 days ago yazije ku airport mwanyaniriza mukitibwa mikwano janga bakola ku airport abankwatire ensawo bambi ne munsa ne mbasanga ku madala genyo nyinga nzikirira ne mukube bifananye I love you ebyo kuchawagana divorce zino zemutekao tezimala mundi gaza bagoberezi bamwe manyi nabone batyo bufumbo abantu balino kumanya anti abasumba tuli bantu era sitani munyivu lokuba tukati omuntu nganze okweleza mukamaza I think one of the reasons I've suffered kubana gano obwenzi katolwenda bika yango lya balozo mukaza alabika bwatu na atayenda kati echo chanyiza stani na itira mu musajja amalemu amanyi na yesi genda ku giving up church nebwe bera mu muntu omunja ajisumbanga eri mu abantu emitwali ebiri eri genzimbye ate bagenda balanga bajja kubanga ate waliwo ababonye bonye nganzi abetaga omuntu abagamba nti you can still make it our God is a God of a second chance and more than second chance so I think waliwo ensonga lwaki mukama yakikiriza nekiberawo ate sinza asoose beri abona bayitanga mizibu mu Bible basulanga mupuku nga badduka abalogo ba Yezebeli ekyo kyali kizibu kyamanyi Yesu omulamba yakumererwa ku musalaba naye yazuukira Danieli mamusula mu mpologoma tezaamulya Shadrach ne Meshach na Abednego muliro baguva mukati nzani nze nasooka batusooka nze nasinga batusooka biba wate sinze msomba sose mbuloko mumaudide nenga bachayimiride and they are even doing better